Agambye okubanya ettama. Ate njogera mazima. Si mazima. Teri agenda kugamba ko nze nkusobola nze. Ebakuli kyeki. Ono Lokijandi gwe yabadde naye. Oyo omusajja gwabadde naye awo. Lokijandi asoka namutuma walaji wa 10 Onugwana akubye wano. Kyaliwe. Sewe yafuna namukwatira ensawo. Ali mu season yakuba Lokijandi bale yabaddamu. Ulira. Kati amutuma walaji wa 10 yakwata ne sente. Nzijukira Lokijandi yamuwa omutwalo aganzi balanzimanyi. Namutumako walaji wa 10 meka. Namutumako n'ekirala kyali sigalo oba kasada. Kasada. Namutumako akasada nakkirira ku kibaate. Kwe kugamba Shalom nze nagamba gundi tami oyo temwalikiriza asooka anywa ayogere abadde naludo okulaba Lokijandi nati yasooka kukaaba mwezi guno gwegendereze mu binnyo omuntu anagwa mu nyondo ya Lokijandi omulala yandi mujjamu amannyo yasooka kukaaba ng'ekimukaabya sikimanyi ekimukaabya njagala kimubuuza mu episode ngenda munayo ngenda okukola naye owedde nange nkutadde ngenda kumubuuza jangu nga weesabise bagambye nti bamukubye empibbiri ono omwana yadde Lokijandi n'empyawo zaalumye 2 wamma muwulidde ng'ayogera Loki n'avaako waya okakasa gwe okakasa walabye kumpi gwe Shalom zaamulidde kubanga omwana oli addasa kuliira kubanga oli omwana ye ttaano woono okuba yafuna ssente ye bodyguard wa Loki wamma Shalom ba Shalom mukaseeyo bamukubye kaja mutyobola takasaya akaleke akomeko yo yataddeyo empinga ziri ndoza Shalom bekigambo tiyawa nnyo Lokijandi budde kunnyonya kigambo kimala yo najjawa parume mukuluma yaruma ntumbwe yaruma mbiro omuliro awo oyo ne mabega takuulira tusese oyo mabega anze sina nache moti yako dawe owa soko sidikiriye mukuye mabega jeno kwase machindi Shalom bakuwa disciplinary prefect jaja Loki kwe tukyaliko kiriya azagenda kunoonya nze alina okwesitula onaye fiteo kale disciplinary jeno ani goyita ekiko Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Tuvewe mujewe ntebe ku live kwe tuli amanya bampita Rimasam oba metani kula Bongo la Bongo giripiri ono yeita bweyisi tugende maaso kiri kitede kyekimu yeroza program ene nagwa ejja kugwa kubanga koyogedde Luyima nze ekyo Luyima nso kitandikirako paka ntozanyikira ku linnya lyange sigwe Luyima ulisen tenje nakazinda omanyi bakikukyalo batunanga tunuze lya kazinda temumanyira omanyi kukyalo waki batumanga gomwana Katonda ali eyo nina abakugu babiri kali mbatudde mu makati
Wamaze ngende byange byawedde. Ebivumo side eno ebivumo side eno byonna bina ebisibuko omu yaguze enkofiira. Gamba oli ne abasaba bamwetedde kofi. Nani? Ne kakensa. Ni makati ga professor ne kakensa. Kakati nowulira kukyagambye ekyo. Ndi wakati wo presenter Fala ne superstar. Nze presenter atudde makati Fala side ne superstar side. Lindako. Tokwata ku mic. Oyo nze namuwanga obuzinda lo yali DJ. Nete lugwe. Ate gandi katande kamuleka. Chogamba akuwaka zindalo omuyita kote lugwe. Olaba superstar superstar gochajugira ye yali avuna miranzi. Nze superstar gomanyi nensi buli mwaka wabaawo. Bebana ba good life abasigale madde nnonyo mu mufunye genda mu maaso. Muli bameka aba good life. Lindako. Ni alindako nono kifo ebe professional mujja kunura omukono gwe ffe tuli bakati tuli bali. Naye yamuvumye good life yo. Ndawulira tudde mu buntu. Yamuvumye. Wavumye shwaro mu kyekindeese wano. Ekyo kati shalo. Musajja wange musajja waffe YouTuber asinga. YouTuber munanga mwengedde amatama. Ye Shalom gwe wavumye. YouTuber asinga. Ye omu kubasinga. Atuli ku YouTube. Page. Gamba omu kubasinga. Ye kubanga gundi ye babetambula nnyo. Ye omu kubasinga nyiza okubanza omu kubasinga oba nga Kyengamba kyembuuza kati. Oli mbataana abasuya. Oli mbataano se. Loki janti ate asi boss wange nze teri boss wange yafa. Olaba lagadi yakugoba. Gamba nga yeegaana. Lagadi nga neggulo nabadde naye mu sawuna. No, ekyokubeera mu sawuna ng'ogeze n'akawalaki. Era muli kuza movement mulya mugende. Atakulaba ku federation ng'okuba oluseke kenzo. Sebo goso kadukula. Oduse ke yaguza omufaliso. Tunamugambako wadde enzo ne kukopiira. Yatugire ebyo byaddalama mbadde bize nnyo osanga zimba. Abadde azimba kikomera. Kalina. Kikomera ki? Tolaba. Kikomera kyemmanyi. tokoka nagambye okubanya ettama ate njogera mazima si mazima teri agenda kugamba ko nze nkusobola nze ebbakuli kyeki mumbulize ebbakuli kyeki eno je mputira mu ekigere kyekigere ekibaamu akamonde yina ati genda bange ebbakuli andi bagayi ebbakuli kyekyo kyo mputira mu ekigere ate kye bayita okuba ennoga nikafeero baganda bituli ennoga kyeki noga ne bakuli okuba ennoga deno okubaganya amatama Loki Giant mala yakusoka nkubeko mu Buganda bambulire saga kuddamu aterero teka wano ebbakuli yeno gyendira mu ekigere olira kigere kale n'empuuta kate ewolira mu kimusowani linda ko ayo sowani nengamba ennogo gikuba ku suwani ba ku bakuli labongo beera muko kyebayita ennoga ndi Muganda nnyo nina n'ettaka mu Buganda wano wuliriza ennoga labayo bwobega ettooke bwotu bakawunga oba lumu anything you can do like this bwoteka munva aba mu supu oba mu wenewe nti ng'osobola okola akajiiko mu mmere noye bayita ennoga bukola bwoti bamu ekigalo ekisajja ne mujjamu akatuli n'okola oti teri aliisa kigalo kisajja si bweti kikunkunoga ono akoza ataddeyo kano ngamba ennoga tebakola bati nnoga bakola bati okola ettooke bwotiba muwoga anything you can kikola nnyo nakulira Kampala sina nnyo ebyo mu kyalo ebyo sibimanyi kambuze Kampala munkere nayo Kampala katwe kinyolo bikyawe na Kampala katukyali bubi kifu Kampala naye tukyali kwanza ndiwe machi ndi abumazia akajjamu n'amakuba abagamu nze nkakulaze ozamuvumidde busiru kati olite yabadde tamanyi oyo gwabuuza nze kyenalabye olite yategedde gwakola ki gwe yazze kubuuza ya papier yayagadde yabuuza ebibye kumbe ono gwabuuza yakkuta yalina ebibye ng'ate yalina okukunnyonnyola okitegedde opposite yasanze Kataala ne Loki kati yabasanze omulundi gutya oba mbuziza ebiruma
kati nze nakatunuulire ningamba Shalomu wange nempi badde bajjamu kati Shalomu yali kakeza ndi Makindye mulimu abalalu abatambula nenga tumutukikiriza nti muki bakumukayanya Shalomu Shalomu Frezinge bibuzo bye Shalomu nasonyiwa wadiddo olugezigezi lw'ekisaasa naluleta muri public nolireetera mu Makindye Shalomu Chaka Shalomu tayinza obutadda mu Makindye Mugambye mukulu yamwe nja kukukuba yamwe esima oli bati tula bulungi ebimata Shalomu kati naye n'omulago enjagala nkuweeyo jjajjaba oba lwendi bato ojja kakasa nti Makindye balalamu twamenka ntamira asirika ntambi mugezi ntambi mugezi muzalwaji ntambi mugezi yobeta akkiriza omanyi wa polisi wakwata wokalubamwe n'ogugoba bakkuba naye ogira bwebujaga tulakutaka totulyawo kati ye ntambi kati gwe tomanyi ati mbadde ne bulunoke angamba owaali nabaya nemugamba bulijjo kyekyejagala Shalomu atuuke kakirabeko mulimu abantu ng'ennaku yaabwe yabalumaaluma ddogokoona ku kintu kyennyini kiringa wonaagamba nga nakafiirwa omwana wange noŋŋamba naye omwana wo bagamba gwe wamuwaddeyo kanya ku maloboozi okigere kiringa banagamba nti nga nakafiirwa omwana kati ne bagamba ifish kati nagamba gwe wamuwaddeyo oyagala bugagga wasaddaase olw'okuba nfunye amabuga amangi kakati awo weyakonye Chaka yamugambye batugamba oli mulalu alabe yamubuuziza alabika kyekyo Good Life yakusuula oli yabitandise ye nga ye yatandise nti Good Life bibiki kati oli nakijjamu ne Good Life yakola yakola kyokka ate yakava okukyoka ono neyepika nagibuukamu naye nga Good Life twali tumuwaddeyo ku kifo Lwaki yali wa Good Life naye yajja luvannyuma bibino muze nga tayagala abeere nga ali nti bagambe nti abayimbi bakyali kitegera muze nga yanamusembezaawo ekyakoze obubi Shalomu yadde nga yagala otekawo olutalo okufreezinga ekibuuzo okugyamu ekintu ekirala mu mboozi ya Rocky Giant yabadde alina kyayagala okufuna naye nga kyabukugu then naki yabadde ayagala kumanya nze Shalomu ndaba kyeyabadde ayagala okumanya nti Rocky Giant mu Good Life yali ki kyeyabadde ayagala yali ddala ki okitegeera nga olanga Fish yali MC baali bayimbi Kyaga yali manager Jeff Chiwa manager Alan Chiwa manager okitegeera kati yabadde ayagala era ndowooza mu story bwe tubanga tunyumyako Good Life mu story abantu abali betuyinza okwogerako Good Life kati nga Bushington abantu abo tebamwogerako nnyo naye yali wankizo mu Good Life omwo Bush okitegeera waliwo Waiswa tumumanyi Sangana Bush Waiswa ali awo sikyemumanyi nti Mbusoga kyenkugamba eriyo gwe bayita Giribo olya kale tukolewa eriyo gayi gwe bayita Giribo mwana mwate mumumanyi Giribo yali head of security wa Good Life okitegeera kati Loki agize bino oluvannyuma nga ne Jeff Chiwa avuddemu okitegeera wano muzeewo yawo ebiseera awo muzeewo abadde nga ayagala ku Angel Music utwali Angel kati awo weyatandikira okukola ki okuba nnyo naye naye nga ono tayagala ono abeere nga talina kyakkola kati nga yamufuula bize
oba kino ekibuuzo Shalom kye yabuuza Lokijaya nti gwogamba Lokijaya nti yakusula kyale Lokijaya nti olwa omukwano gwe ne Moses Radio oba kyamuliza bubi. Shalom ya ngakikutte mu Lokijaya nti agenda okujja ku Good Life nga tezikyagatta buki tezikyagatta buki kati Shalom ndo yadenga amugamba akitegeeza abantu be bakwongera okugatta ennyo oba kitegedde baade bamuse twaligambe tutya era ntambiwe yali muzizza mu motoka okuwemula kw'abaddaawo ebigambo webiti binene era okuddamu okuwemula Lokijaya nti yakulokingidde era kati nina interview gye ngenda omukolako naye neetegese kumpemula ate munange namuyitibwa kati gwe ng'onaamubuuza katosa nanti wulira Loki leero abamulamu enkya n'abamba birala oba okitegeera kyekyo kye naggamba nti mutwala ku show we bamufuuwa ne yeerabira ez'okukola zazza okukolera okitegedde n'ayitamu neraliikiriza lwolijja ng'alinamu ssente tolaba nti gootuwaayo ku ssente mu interview yalikuwa ndisimufunako ng'alinamu ngambi bamwokyezaayo ata azimalira mu kkubo zonna azimba ekikomera nakiraba ekikomera baati erimu yaliguza emitwalo 5 n'emiti ayokozimba azimba kalina ng'etandikidde ku super custom waggulu eno tekambuuze namubuuza ntya ntandikire nja kwanna okuyingiza ku bya Shalom tobimubuuziza kakati omanyi lwakiyisenga wano musajja wavumye wange yatuwulira view ye byabadde bitya kyetugenda wano omukuttemu wano nadduka taakutya anti nze ekigambo nkimanyi kirimu ssente sivaako mbeera ku layini amanyi ndi bondi andi kickboxer tebabagagira tankanga twetwalako eyo edda ku White Nile nandabamu simwangu nga wakyalina zirene piki zeziri ennene ng'ate ategeera bulungi kati ate wano wabeerere ng'avuddeko nkuba oyo ngaako kubanga bwakutyakuwa ekitiibwa naye kyogenda okukola ng'onaamubuuza ku bya Shalom ki ekyakugyeko okuba bwetobyoliwoto ojja osooka omugulire langi asooka ali akutte ajja kukubuulira ekituufu nogamba akakoko ate ayagala nnyo akawawaatiro toke n'akawawaatiro okamalawo ntuufu amazima gaaka nze nkubuulidde nze mmanya wenkubuulidde nti ayagala nnyo akawawaatiro opposite mbandudde naye mmumanyi neyadagena mukuba ntambi yandizeeyo nakatwakuumye bubi munange omanyi obuzibu ate agenda kuba Shalom bulungi kubanga babadde mu kikomera tewali yaliddukidde era baaliyodde buyoozi era twaliwulidde busimu jangu otutaaza fiishi yangu watufa jukira we babadde ensula kumpi naye bwe bakoze ensobi lwaki okujja matira sose kukubirako gwe nanyini matindi nanti anange nabadde in fact naliwo nalinawo ku interview yawo gye naliko okunsangawo waliwo interview bamuyita ani nali awo mu kikola ne bansangawo mubakolera naye walimu nalimu naye nga nze nkoledde eri ku masiga waliwo wanku wetwakola interview yaffe ku masiga kati nga
bamwita sali official oba omumanyi kyali wange gwe nsinga okubba mu zi interview era buli wakuba essimu manya eky'ekkumi kindidde mullo nkutidde eno empya ezaali zivuga nga neri mukola nze nga mmaliriza ng'ofulumye sali official nga waali nga mmaliriza nenfulumako wabweru nga mugasooka onteekeko okwo kati ngenda okudda nga interview ono Lokijandi gwe yabadde naye oyo omusajja gwabadde naye awo Lokijandi asooka n'amutuma Walagi wa 10 kyaliwe sewe yafuna namukwatira ensawo ulira kati amutuma Walagi wa 10 yakwata ne sente nzijukira Lokijandi yamuwa omutwalo naga nzibala nzimanyi namutumako Walagi wa 10 meka namutumako n'ekirala kyali sigala oba kasada namutumako akasada nakkirira ku kibaati kwe kugamba Shalom nze nagamba gundi tami oyo temwalikkiriza asooka anywa ayogere abagamba ali mu vibe zati sobola mugana oli wa magezi n'obutebe batuula ku buno bwennyini bwe buti buno bufomu ne bakamenyamu ne kagiramu bwe kati najja n'ababuuza ntuule mu makkati okulaga nti nze yaddaliwo ntuule mu makkati oba tuule kono komulala tuula awo n'atuula era bakyalina gundi interview ebigambo basooka okwogera byali bakyabirina nga bali ku mulamwa bali ku mulamwa Shalom nakubawo okugamba ogwaleeta wali awo ng'olaba nze kubanga nze mumanyi kyali wange era nze lero kinewemba abantu bagamba tasobola kuyimba naye nze mmanyi we mukwata n'ayimba ne ziggwa naye obuzibu bwalina walinnya ku stage kati gugende yamuleese tavaako ayimba neziri mu studio nati ze mutamanyi zino azimba neziggwayo kali n'abayimbira neziri muki naye kono nga tukola ne Lokijandi ati nasukasikamu akagundike nanywa n'atavaako gwe kati akutya kuwa ekitiibwa akutya akitegedde abadde naludde okulaba Lokijandi naati yasooka kukaaba mwezi guno gwegendereze mubinnyo omuntu anagwa mu nyondo ya Lokijandi omulala yandimugjamu amannyo yasooka kukaaba ng'ekimukaabya sikimanyi ekimukaabya njagala kimubuuza mu episode ngenda nayo okukola naye owedde nange nkutadde ngenda kumubuuza jangu nga weesabise ngenda kwekaza oba nvumaavu era mugane wali okaabira ki kyekyakukaabya naye obeera nze nsooka kukusimba luyisi sinze nkugamba bugambi nja kuwa ojja kubaawo nga mugamba ojja kuwa oli wali nga tukola awo osobola omukakkanya gwe awo ojja kumpa 5 sina kaseera okumukakkanya ojja kummanja kireke ojja kuwa mmoloka ovugemu ani avuga ogere kwemulisada oyogedde ngenda muba aya kanyambuke mala okulya emmere nyange mubanja akaza aya ogere ovugemu ogere kwemulisada soko tubulire byabaddewo kakati bamala okwagala okweyisaamu emmumi bamukakkanya anyakakkanya ntambi yakakkanya ntambi ayina eki ntambi muyaye bulijjo simanyi nti muyaye ntambi aka yakulira mu ghetto ntambi giwakaali amanyi Shalom ono yakulira mu bagagga tamanyi diro alina kusikamu na diro alina kulemezaamu ntambi akakkanya batuula kakati munnange kirima kindye kyokoleke ntambi amukakkanya ndukutere gye lwavudde abantu baga kumanya kiki ekyabaddewo kuba abantu bagamba bannaye kati bakakamba wa amazima we gabadde wedde otulimba mu biri ebisooso nati kati mbaweera ddala okubalaga n'olutalo
mu njuki bwe bwali enju gye babaddeko awo Aziza Zion we yali abeera okitegeera mu kikomera kiri waggulu w'ekibaati mba ndye mu nju eyo yennyini kwe enju eyo kati agivunaanyizibwako ye dokita batuula ku kibaati balanda tunyumize lutalo oyagala wali wennyini action packet omukulu ayingira Loki alina ekyaliwe ono amutumye akawala gye kankumeka n'akasada ngamba Ntambi omusajja oyo temwali kiriza asooke kukola ki nga interview tanagikola ki ko Ntambi anti munaye ate tulina ekyo mumukolera ffe kasita yatuwadde obudde tujje tukole ki kati ate n'okujja okumuleeta awo yali agugubye yali abiganye sagala nako wa kamera biki kati abaani yamuteekamu kakodi oba dokita nagaka genda banno bakole ki oba we interview bavudde wala kati najja n'ayingira mu kikomera ng'obusungu yajja n'obusungu olwedde ayongerako vibe ayongerako kaki ka vibe ngabatuula mu makati yasooka bagamba nze mbabuuza oba mmwe mumbuuza era n'avuma bw'ati ngana okitegedde ng'ow'entondo kati nganze nfulumamuko ku ssimu bitabuse ng'embwazi ekutte etandise bulungi yeyanjudde ero byamanya ebyo byonna yeyanjudde ababamulaba ababawaliriza byonna ebyo byonna bikoze eki ngenda okudda okuyiddamu okuyingira mu gundi nga ndaba Ntambi yasigadde katebe atya nga yabuuza omwavudde kamugobye genda Shalom azze ebbali okyegedde kati nga Lokijja nti ayagala interview ya muntu omu ye naye kati kyesaamanya ti oba bamukuba ebigambo eside ngevaayo ekigambo neside evaayo ekigambo nebigatta yasirika kakawano Shalom yagezao kuba okumunyiga kubako n'amazima nga omanyi looza kati ono nze mu ndowooza yange n'atakyagala bulungi n'alabanga Shalom amunyiga ennyo awo yatandikira kati ate nze ekibuuzo kyendaba nga alinga agamba Good Life yasuula eddalu nga ye yamusuula yamuvaako Good Life yavaako Lokijja nti okugwa kubanga Lokijja nti akugamba Good Life generation ya Good Life yajja kati Shalom mangu ye nga ye Lokijja nti nga waali Good Life egenda okujja nga Lokijja nti akola ki loza Shalom bekigambo teyawa nnyo Lokijja nti budde kunyonya kigambo kimala ye najjawa parume mukuluma yaruma ntumbwe yaruma omuliro awo wewava tagali awo nga Shalom atudde Lokijja nti ayimiridde bwati ambuzo no content nabadde manya agenda mukuba ne bali musibye omwana yagaya mukubyemu empibbi abadde nayo era ne waba ya Loki kati ne ya Shalom ne wasiba Lokijja nti era bamanyi mukomera oli mulalu ayina ekipapula ky'abala Shalom tasobola kutuuka waawo bagambye nti bamukubye empibbi ono omwana yadde ne Lokijja nti n'empyawo zaalumye ebbiri wamma muwulidde ngaayo Loki n'avaako waya okakasa walabye kumpi gwe Shalom zaamulidde kubanga omwana oli addasobola kulimba kubanga oli omwana ye ttaano woono okuba yafuna ssente ye bodyguard wa Loki wamma Shalom ba Shalom mukaseeyo bamukubye kajja mutyobola takasaya akaleke akomeko yo yataddeyo empinga zireeta abantu family man omwana wampi oluyiru lwaleeta ali yen skin lwali olu olide Shalom oli family man omusajja omufumbo omukazi wako nga ani atali mufumbo omwana we tolina mukazi waka nina empi zennoteekayo Shalom bakusimbye
chaliwa bakuuze Majidi nagaza mu comment section yawo nensoma munda be comment section nengo omuliro guli awo Shalom ayitidde okuba adi ng'abuuza Mayiro akyeseka ndaba Shalom ng'obugalo bendi abujja ku ttaka abuzza ku gwatalaba uyo ne mabega takuwulira tusise uyo mabega anze sina kye mmotyako naawe soko sijikiriyemu kubuye mabega Jeno akwase msema chindi Shalom bakuwa disciplinary prefect Jaja Loki kwe tuchaliko kiria azagenda kunonya zali nokwesitula ona efite kale disciplinary jeno ani goyite ekiku Steady. Nuna musai. Parasite. It's called a parasite. Parasite. What a parasite. Ekiku mu luzungu bakiyita atya? What the kinene ekiku? Ni nsekere. Kiku nense. Mbulira ekiku mu luzungu bakiyita. Disciplinary prefect. Ne Shalom ndabango omunene. Ba Machindi. Siro kijanti yakubye Shalom. Machindi yakubye Shalom. Yamude mudawula mumura. Bati boy. Abubuziza bwatula bubi. Neka ndiye kijanjalo kyake kino. Tinyenga boya. Kubaga. Tinyenga boya. Kakati gwe yabaddewo bafulumye batya kakati interview amaze neyongera maaso nga bamaze okuyomba naye maaso byakakanye Shalom nakomawo abuuze bye na yakomyewo bazemu ne bakakana nanti wono wekyanga bogira wono ntambinga wa mukakanya nakomawo antu agenze okulaba twakomyeko nga bagobye gundi ku mutto Shalom kati nkugamba Bashalom bagenda kutabyo napaka bakuwaddeko katono nnyo bagenda kutawula ogenda bulaba era ffe tubagamba babutte kati kali akayimpi takateekamu akalika akempi olwedde ffe tubagambye bamuwuze ero kijante kumanya upstairs ekola abadde tagala abantu babyogereko babimanye byemu kati yoki bagenda mukakanya bamugamba ono YouTuber w'amaanyi Jukira tayabadde yetalinga ffe ba fish tuli update buli sawa omanya omuntu gwoliko nti Labongo gundi ono TV presenter ono mwekitiibwa jukira yetalina simu ezo kumanya kyekiriko kyekitambula hadda bayita na bene TV NTV yalokinge NTV that bamugambye bene TV Aera navuddeyo nga abatali nga nze njagala mugamba wa bikadde NTV nati ndabagambe yo TV naawe eyo gundi ba YouTuber natabitege NTV ningamba Bashalom bagenda dimu NTV nzemba tuli NTV kati yabijewa Doctor onalabeka Doctor yamugaita NTV nati kati bo basigalamu eriloko yabaki nti TV presenter wajjanga akunoonya nga oli muyimbi mugambe NTV mugita brand ya TV jukira kati bo basigalamu ekyo ne batamanya nti gwe osobola osinga TV ba follower ano NTV bano Dr. Laika yamugambye aba TV bakwagala aba NTV Munange Shalom waffe bwato naafuna empiize galubindi tezavuddeko nanti omanyi lwaki nseka engeri gye gyayinza zijjayo wansi awo saafunye ebbiri zokka oli omwana oli
yabadde alina amazima kubanga akyogedde n'empisa naaba mukambwe ennyo omulabye akambuwadde nange nentya ne kati nkole ntya olina okubeerawo nga mmubuuza olina okubeerawo kati kyetaaga nti muteerako ne jjajja Tayiga nga waali awo dokita naawe mumumala dokita waba waali awo ffe tuli wano tukola nga gwoli wali tasobola kati dokita olina omukiteekawo namugamba kakkana be bagenda okukubuuza era dokita yakubya shalo naye gwe ali mwezi mubi oba tumuwemu guno omwezi gwonna ogumu waamu atajja byerabira kinamubuuliza ano waki wavumye omusajja kyekyakubiza omusajja empi kubuuza nti okaabye nange agenda kunvuma goyo ajja kuvuma agenda kunvuma nebaziza nnyo muna abatulaba abatugira munange twa kamera yaffe muna leero tetusoboye Client Beauty World abakozi ba bizigo Dr. Planet ali awe makindye munange yatuyambye kinene nnyo okubanga kamera yaffe kubanga eterera seche Engineer yakajikanyisa Engineer David webale nnyo munange wadde otubanja netufaayo tujja kukola ki tujja sasula nange bakama baffe Client Beauty World batunzi ba bizigo ba doctor babakugu babeera wa bakakensa opposite Climax okumpi ne Stanbic Bank wano opposite usala busazi wali amp gwegenda ino ebirwadde byonna ebyensusu Dr. Client gyali okwanyuliza addemu kimu ku kimu ku namba z'essimu eziyitawo olina bimugaba bibalaba ebisundo olususi luyulika ebimwa gyemenyamenya oyagala kukyusaamuko mu ndabika mu kakkala akatinitini oba akanjinji Dr. Client waali gwegendawo oba omukubire ku namba z'essimu eziyitawo buli kimu akimale nze nzikiriza nti Katonda abakugwawe yabatuwa okusolovinga ebizibu byaffe kubanga ate n'ekirala baba basoma baba bakisomerera kyeyasomerera yeba gundiye so nga ngera nga fish wenkwata akazindaalo mba mmanyi ekyokwogera oli yasoma kupepeta akuta luno olususu fish wakyo yerusaamu ani nobange tungu ojja kunyumirwa bweru Dr. Client akuwagale mukko katika mbuze dokita alina n'eddagala erikolaki byonna birina kugenda bugenzi na kizibu kyo kizibu akikunyonyola agumiza buli kimu buli kimu nakikolakwe Dr. Client waliwo omulala era AK Fashions wakikumba oyo wakikumba abeerawa abeerawo ku Nabukeera Plaza Nabukeera Plaza AK Fashions w'omusanga ekikumba akikuwa embujjuvu yakutwalayo gwe wa AK gomwana Katonda ali yakala okuba pattern buli ango gende wa AK Fashions oyagala kamu kusuubula oyagala kukola kimenye kindekeki semaduuka owa AK asangibwa ku Nabukeera Fashions gwe gendayo gendo mugambe nti nze njagala t-shirt ndi munene ndi mutinitini ndi mumpi ndi muwanvumu ndi mumpi nga fish ndi muwanvumu nga labongo gendayo bakupime nkusinga obuwanvu fish oyinza okuba osinga obuwanvu wano naye wano ate nze ngamba wano ebyo damu sibimanyi kakati so abantu abampimpi nga fish n'abawanvu nga labongo AK Fashions eyina engoye zammwe mwenna kyokka mwana muto muvubuka muto abavubuka abato bannaye basajja mugezi basajja ate engoye si za wano azijja wabweru mitala w'amayanja yazereetera Smart China menye kindeke kizijjalo nga ziri fresh oyambala kipya nonena kale ndoza tusiibula abantu olaba abo basiibula naye nsabirayo kusingira ku meeting Lokijanja oluvaano nsabira ayi Mukama Katonda gwe ayatusaawo ne tubeerawo mu nsi muno nga ekisibo bulijjo sibeerangako ekitegeeza mpangadde okusanga ekisibo ky'abasiraamu n'ekyabakatoliki nga kiri mu mwezi gwe gumu ndaba kirabika obulamu bugenda kyukamu oli kumpi ndi kumpi kusinga Lokijanja nensaba kyali waffe ono
agenda